omusingi tugutandise era nga inabasuubiza ze moto yange eriwaka nonti wadisi tukola si bigambo si kwogera nnyo kitusinga okumanya kukola kad right now twatandise dda omusingi bwetupimapima tulabe nga eddwaliro erigendo fitinga fiti era soon ngenda balagane plan yayo nja gipostinga buli majja giraba so wendi wanebusaabala kirinda sell German straight abantu basinga batugambye muno kati otandika tutaga kubya apa kubanga wano waliwere agamba mbuwe DJ Ericom era bwenali mbalaga ennyumba yange ebusaabala era mulimu abagambo si yange era buli omu najayo n'obukakafu yagundi yena agamba nti wano uwe ajastopinga omulimu ogukolebwa wano yena agamba mbuwe yenna sala babere ku social media boogerera eyo jangu wano nze wendi ndi mukusima musingi wano ndiwo mu mateeka nagulawo mu mateeka okitegeera nzikirizibwa okukozesa ettaka lino mu mateeka kuba lyange kati yenna agamba mbulirye sagala ayogerere ku social media njagala yesi tule ajje wano asitopinga emirimu gino egikolebwa wano kwavere lugenda zikiza buna kutugenda beerawo wano nga tusima nga ituzimba so kati teri muntu musiru ayinza kujja nayimirira mu ttaka ly'omundanga natandika sima osookolerawo ekirala kyonna ne tuyinza kujja ku ttaka lya muntu notandika kusima kusima musingi that means obeera ne intentions ezizimba kati yenna agamba nti wano uwe wendi wano ebusaabala kirinda seero abantu abasinga batuliza balabyeko lwaki totulaga ku byapa bya wano b'endagaano waliwo ekisinga ekyo ekiri mu kukolebwa buli omu asofojinga ebintu enateeka ku social media teri kintu kyenda teeka ku social media mbukyapa neebusaabala saagiteekawo okitegeera eri ebusaabala waggulu wali amaka gange saateekawo kintu kyonna n'ennyumba yange eyebuziga saabalaga kintu kyonna naye wange okitegeera kati yenna agamba jje wano ku ttaka kwennyimiridde wengendo zimba eddwaliro agambe nti si wange agende mu mateeka bajje kali banjijewo wano okitegeera kyekyo teri kisinga kino aliwa we ekisinga okubeerawo gweoyinza okubyogerera eyo ng'obyogerera mu bakadaama eyo ng'obyogerera Dubai eyo ng'obyogerera America eyo jangu obyogerere wano nti wano si wa gravity omutujju wuwo oba yajja afeeko kyateekawo webabanga wuwe tegera nze wendi ndi mukusima businji era enkya kugenda kuba kutandisa osituka munaku nga 2-3 mugenda kulaba nga ekizimbe kitandisa osituka yaman singa waliwo omuntu avaayo najja wano n'agamba ebyo ebintu lwefe byolimu byange ogenda ku oyo gula buli omuntu mbu baamusiba n'ebisumuzo nibabibu nebibula yoyo gw'owulira mbuno guna asasudde okubakuyita batya mu byakooti okuyiririra aliiriridde kubana era yena anaavaayo najja n'agamba mbu wano si wajja asasula miliyoni 7 7 oli najja ne yeesiba wanagamba wano uwe miliyoni 7 eze Uganda lwaki 7 andi kati nze wuzanyira ku byange biba bya 7 nze ndi wa 7 aside gwe bojano gambo wange uwo no kyankalanya emirimu egikolebwawo oli wasasula okusasula miliyoni 7 tegeera nze we ndi wano ndi musima musingi nga bw'ogulaba bw'owulira mbu oyagala kukola mawulire bakwogereko jangu wano okireyiminga ettaka lino mbulijjo nina ettaka lyange era mukulu kyagulanyi kasita yatumye erirye nenneewaayo ne mbawo eryange teeka kati so propaganda wamwe sigenda mukkiriza diversion wamwe sigenda mukkiriza kati embooko yaki embooko kuba kibooko bana basalimbira mu ttaka ly'eddwaliro community gundi yamani gwenga gwe gravity omuyimbi bwana obudde kati olwedde otandise kubi n'ebyetta obudde bwa studio genda bujja naye ndongo gyerye endongo girina naye fe twatuuse mwagalayo olulala twakumanyira nyeri ŋŋenda kufulumya music naye kati sofa nekino kintu kikulu nga bwekiraba mbu kyakuyamba community kuzimba ddwaliro liyamba buli omu ngani abagambye mbu abakyala okuzaala bwereere so kati kikulu ebyokuyimba nja kuyimba nekino kikulu yayimba mandi muyimbi ya kikyo zaako ng'omaze bino byonna byonna biwedde kikiddako ng'eddwaliro liwedde kwempuloyi nga bakozi kasamalositulawo nti ekizimbe kati ŋŋenda kuyitaayita muno nga mbuuza abaasoma obusawo bwannansi oba okulongoosa oba otegeera ŋŋenda kuwa abantu emirimu ŋŋenda kuddayo nsome nange mbeera omu kubakubi ba injection nange nja kukuba empiso
Tegeera so tekisala kuwerega gamba yazimbe dwali naye taina amuga de panado. Tegeera ngenda gira panado nga so kugamba ino mire mirundi ebidi padde. Ya man. Ogenda somera wasomera chiri otumulide lyo ogenda somera. Yala somera bulaya. Anji. Yala somera ebo bwenya somera wampozi. E bulaya. Abadi. Abadi. Enjala genda kwa abadi. Some gundi, medicine gundi, combination. But when you go away, go back, what would you have time to be a mulay in your body? Ah, singer when they go, but I'm just calling about to change to Chunna. Auntie Yetta called you about to change to Chunna. None of a danger get a book getting a scene of action. Which they get a singer when they go, but then they got in Dimu Cola. More phones, I'll get a book of sign action. And again, Motoyan, the way Yetta work and want to work is. Okay, take it. Waka nonti wadizi ye moto ye dua lideni. Iranga inaba suvi zai. Ze moto yangi, eri waka nonti wadizi. Tuko la sibi gambo, siku ogera nyo. Chitu singo kumanya kukola. Kad right now, tu watandiseda omu singi. Wetu pimapi matulabenga, edari urigendo fiti inga fiti. Ila sunu nina bala gane plan, ya unja jiposti inga, kudumaji ya jira wa. So, wendi wanevusa bala chirinda sell. German straight. Yena gama nti wano uwe, adjusto fingo mwini mwogu kolewa wano. Yena gama mbu uwe, yena. Sala babere kushosho midi yabo ugerireyo. Jangu wanoze wendi, ndi mkusima musinji, wano ndi womu mateka, nagula womu mateka. Ochitegera, nzikirizi woko setaka lino mateka, kubali yangi. Muna kunga bili satu, mwena kulaba ngechizimbe chitani so situ. Kulucha agula nika satu mieririe, nine wayo nemba weli yangi. So propaganda wa mwisige na mukiriza, diversion wa mwisige na mukiriza. Kati mboko ya aje? Mboko. Kuwa chikoko kuwa na wasa alimbida mutakali eduari do, community gondi. Ya mani. Je wano, sala wa social media, propaganda, naga popula gawe, ukuchangalanya emili muja community. Agama mbu wenze wendi wano, emili muja ajiri mutambula. Aje, chua baso zima mutakali yunga, nota dukida umi sinde. Odukira ono jja kutaka nofu nabo buyinza tegera sote wetaga kubera musamwa wana wagula wo mwakati mwaka guwedde mwaka guwedde ne yakire mingira ye yagula wo anti ajja anti ajje ajja kire mingire wano atendi kutaka kungamba musiri yange ndi mukuma musingi ndi mu TV ondaba tegera awembanga wano si wange mba wasiwa. Ngani mukusima musingi. Teya gama mbuwe, aje wano. Astopinge milimu ejiri mkore wawo. Maba vuka mbaba agala boge lako. Nejine chisuka mkoge lako. Wachegeda. So kati, biebo ywa agabaga mbuwe, aje wano. Edward Irodi no uobodi madidi zanga kugrabito mtuja. Na wone dieta wamo kubango kula mko. Ngida kuweta wamo. Kwetu wabi teke ni mungenda soma usawo. Kwa soma usawo, soma kosti. Ngenda soma usawo, gofaa yochi. Guma usawo, doktor. Doktor Wabuyu. Wabuyu, gere somo. Ogena kusomila wano Uganda. Haa, sija sovula vya Uganda. Nga wajanja vya mitima. Ngenda somila bulaya, until ngakoze somero, eri someso usawo. Narunja dikola. Zilo tongo inarindi. Binene, big dreams. Zokuwera superstar. Epa polo mkuru vya afurumeza biliko Buganda Land Board. Gwo ina ndagano, ina champa. Chona, che afurumeza je wano. Teri chisinga chino. Tegeda, bulimu aso creating ebintu vya diversion we. Na ye aje kutaka stopping emi ni mweji kolebu au. Chinja gara. Mwumpi mpituga menti bagala kusabota aje ingambela. Otege debulu unji. Diversion. Tegeda, bibi gambo buli omwayo gira. Niku makaga angaga wali waguru. Ila babi ogira, si wagundi, wa franka jia, wabikoze bitia. Sava yu kuprovinga mtu yena. Zina yongira zimba nyumba. Kanesa wazina. Yena ya gara, aje wano. Tegambi kwa deployinza security bainako ye kuma wana. Tewali security bainako, gula vye uwa nabayaye. Buna bali wabakozo, wala bali mkula. Chokambo ya alimu simu wa musinji, we engineer. Naba chala ye gundi ye security bainako.
okulaba abakyala bakusuutasuuta nti ky'ogenda bakolera ku kitundu kyabwe kino. Bayambye nnyo batasizza nnyo. Bagenda kwekola mpaka kuwulira bubi. Kuzaala buzaazi kuba kuzaala kwa bwereere. Kiti owulidde. Yamani. Agamba nti uwe. Aje wano. Agamba nti uwe. Endagaano tujina mu ofisi ng'atunda. Abanja sente tabanja kibanja. Ajo ne sente tazibanja. Aje wano. Otegera aje wano. Bubanga uwe. Chamugena nonya abantu balala. Aje wano. Agamba nti uwe. Otegera. Omanyi Bobi Wine oyo. Amazige. Abere yo kukyankalanya abantu. Okitegeera kuteekawo bi diversion. Lino eddwaliro lirina zimbibwa wano. Ate nga ligenda zimbibwa. Okitegeera. Ye bw'aba agamba sikkirizibwa kubaako kye nkolera wano. Buwe. Ajja stopping ebigenda mu maaso. Bwe mba siri mu mateeka. Wano ndiwo mu mateeka. Nze siri musiru kuva gye nvudde ne ntandika omulimu. Neteekawo ssente. Okitegeera. Agamba nti buwe. Ajja. Ndi mukyala mutuuze ku kyalo kuno ekirinda. Twebaza omwami Gravity nga taata okutuleetera eddwaliro wano ku kitundu. Kyemanyi tetujja kuddayo kutindiga ngendo z'ewala kunoonya malwaliro. Naddala nga nze omukyala omuzadde. Taata tukoyanze egesi. Amina. Tweyanze gw'ojjozeewo. Nze ndi neighbor tweyanza ssebo tweyanze. Ebyo bye tubagamba abantu basiima baagala ddwaliro. Tuna dwaliro lino wano lya around ssenyabo. Amalwaliro gali wala busaabala mu tawuni. Okitegedde. Kati so ekoze banungi eri ku kitundu. Eddwaliro lya buli omu. Si lyange ng'omuntu wabula ly'abantu. Ya community. Era abakyala bajja n'azaalira wano obwereere kiba kibi. Basiddizza. Abaddizza eggwanga. Tegeera. Jero by the way. Society wise ayambye ekitundu ky'ekirinda kubanga tembadde eddwaliro ddene. Tembadde mu ddwaliro lyonna. Adambye okuzaalayo twali tutambula mpaka mulago. Naye tweyanza nnyo tweyanze egesebo. Amina. Eddwaliro wano. Amina. Abakyala kebagenda ozaalira obwereere lwaki abaana bo tubajjanjabira bwereere? Eyo nayo process tujja kutuuka waawo. Naye so far kooze ebadde y'abakyala. Tegeera weewaawo lijja kuba jjeno nga n'ebira bisookolebwamu. Ne kooze enkulu y'abakyala kuba nze nina omukyala ewaka. Tegeera nina baganda bange abawala, maama wange, abantu bange. Bayita mu buzibu bungi bintu by'okuzaala ebyo. Kati bw'otukulyetingawo ekintu nga kino. Ndowooza kiyamba community. Ayi nebya tujja bikola, kagabe masomero. Tujja tetenkanya, tufune wetteeka essomero. Amiina. Bubaka ki obusemba eri Gravity? Nze mweyanza nnyo okutuleetera eddwaliro ku kyalo kuno. Enzi kino yanza kyuka kubanga amalwaliro gonogono gabadde wala. Naye essaawa zino mweyanza nti kubanga yasobodde okuvaayo. Ngwa selebu najja nakulaakulanya ekitundu nga nabakulembeza bambi abalema. Why blood? Kale bambi. Tulaakulana ez'ekitundu era twebaza Gravity Omutujju olw'okutulowoozaako nga bannabusaabala n'okulowooza ku bannakazadde b'eggwanga abakyala. Awatali bakyala eggwanga teso agenda mu maaso. So tumweyanza. Tumwebaza olw'endowooza ezo batusaabe pulojekiti egenda mu maaso. Mu busaabala cell mu kirinda mu busaabala waadi mu kirinda cell tubadde tetulina ddwaliro. Era ng'omukyala waffe olufuna obuzibu tuddukira kiruddu n'endege n'obeera walako. Gravity nga tanaba kujja of course ku ndowooza ey'ekitundu tetusobola kubeera ne kapasite ezindi eddwaliro ku cell. Naye ate omuntu bw'atyo bw'ajja n'abeera n'endowooza eritteera eddwaliro ku kitundu naffe tumukwasizaako kulaba nga kitundu kirina maaso. Baba bakoze ebirungi birwa bye bakoze. So ye bw'aba aleese endowooza weewaawo tena bakutuukirira n'ezo minisitule tejatuukirira kubanga era omala kulowooza n'olyoka otema kukola. Bobi Wine muntu alina mu kusente. Ate era muntu agamba alwanirira abantu. Naye nze bukyamambeera sirabangako ku kintu kye yali akoze ekiyambako minute. So ate Gravity Omutujju omutwe ku Bobi Wine yasobodde okuvaayo n'endowooza esobola okuyamba community. So Bobi Wine kyemukubiriza nti weewaawo ebyobufuzi bya buzannye nga bagamba nti akola ebintu ebiyamba abantu ba bulijjo naye ate abeeko n'ebyakola ebiyamba abantu ba bulijjo.